Lwasa obuseegu bumususe ebifananyi ebirala babitadde obuseegu bubuno Lwasa akisusiza ate abakolimidde desire lusinda lwaki watute musajja wa Felevixon weninwaji mama Africa amutwalaganya Swangs Avenue ejuliriddo okubeerange esasula omutete gw'ensimbi omuyitirivu n'amawuli amalala manji gabera wanoka ku trash media Uganda ne nkwebaza gwe omulungi atugoberera ne nkubaza n'emirimu jona Jotu sako engalo negambo kula chamanyi nyo okubelanga wasalao otosigise okubelanga tukutusa kama ulide agatambude within the country all about your celebrities even around the globe nengugamba gwe mukwano if you have just seen our videos nga gwe guso so kulaba videos za fezino mukwano subscribe notification bell to jela bila comment section ebeda uansawone tuwaya waya mukwabi ebitambula mugwanga Uganda nekubelanga te tuwi kutusako ngate tuinache tusaliriza ya denomulundi we want to wish a happy birthday to the African boy, the Musoga boy. Oyabera amolala okujiko omukulu John Black. We want to wish a happy birthday to you, mukwano isabidye tukwagaliza birunje byo. Kam muskulu ono ekasada, omukulu kasada. We want to wish him a very happy birthday. Njaka tandikira omucha information. Munange amaulira galiwo simalunji ya de. Edi mukulu Lwasa Emmanuel the city tycoon omukulu ono enguno omwezi gwo byakoze biyitirivu twali tuli awo akatambi ne kasoka kafuluma ne kasasana nga munnango omukulu ono ali mu enjoyment ku enjoyment mu nsonga z'ekikulu era fa trust media akatambi kano twaka kutusa ako ne tukubulira checha ichigena maso twabadde tuli awo era ne story ne tujikuwa gwatajira byosobola okuddayo n'ogoberera bulungi kuba bino ebintu byetaaga goberera dayo labe video eyo nga angel bamugoba mu nyumba ye twajikuwa wano enyini wenyini wa ku trust media yakati watuogera Angel yachikoze mchala Angel akankunda wanange abanji goba manyinga Angel the boss lady Angel wa Lwasa ebifananyi yabitadde nga Lwasa ne kachuchuke bali kubulirive uba weba tiwe batambula ebeziringula na yenga bananga alibute nga bwola ebifananyi byo manyife tuina abatugobera nga bana mto myaka tetwagala nnyo kisuse ebifananyi byo nabbi kulaga ebya na yenga omukulu Lwasa ye ebibye wetwogera bichamu ddala ne wankubadde ujuri zobusinga tewunaba kubera nga buvayo kugambye danti yabadde omukyalo ono Angel wa Lwasa nti yatadde ebifananyi naye abasinga gwe bagamba kubanga jjukira bamugobye waka bana babiri babadde tebali mu mbeera nnungi okuva ebyatuukawo ebyakatambika Lwasa fuluma babadde baafunamu obutakanya naye nga kati wetwogera ebifananyi byabiri ku trendi omukulu Lwasa yeyagadde buli wetulowooza nti kino tukivuddemu nga Lwasa atugamba muva kwaninza Lwasa nkyaliwo nga tukolerayo akalala Ebya biri kusaidia omukulu oyo njagala nkujejo nkutwaloko kusaidiani yabakolimi bananga abatukolimira mutuleke design mu mulekanyu midwe ebya badde tabimanyi abananga desire omuchalo njuke tusaka maudi mama ne bakola omukolo yade gwali gwankukutu naje bagukola abantu abaliyo twagamba bali batini dala omukolo gwa design Levixon gwetogerako bagukolera ne gugwa naye wetogera abantu bakukuluma Abantu bakulima bitya abantu banyivu ddala nga muno mwemuli omukyala omu gwe tumanyi obulungi bwininwaji omukyala ono munnanga obusungu bwalina agamba bannange nze gwe mulaba Levixon yande sata oyinza okwebuuza ki kye twogerako munnange njagala okugamba nti okutandikira ddala omukyala bwininwaji babadde n'enkolagana abandi gwe bagamba nti badde esuka ku y'okubeera nga ba mikwano n'omukulu Levixon naye kati we twogera mukwano No, listi na yeku wajiri abantu abakukuluma olw'okuba desire ya tote omukulu ono amanyikidwa nga Levixon Omuntu omulala ya mukyala manyikidwa Melissa Mulungi. Melissa Mulungi naye tetumulese ku listi y'abakazi abagenda maso n'okubeera nga tebakola kye nga bakabira Levixon okubeera nga desire ya mutute. Melissa Mulungi munnango no Instagram modo era socialite ya Dali Germany. Ye waliwo ng'amba nti n'abasooka ne basooka beegala kawune Eddy Kenzo naye ate Eddy Kenzo n'agamba genda kune wa munnange Levixon. Baneno bamaze emyaka ena nga bali ne Levixon
no myaka ina miramba naye munaye tebyawedde bombi uniform ye Melissa tulabika tumutwaire Germany kubanga amaziga gamuyita moyo na ye njagala mukujeko kutwale ku the gorgeous big baby obyabela Masake Masake kino si chama ye ne Masake babadde ba mikwano nyo ere Vixen ne Masake nga papera bonna babera bonna beisa bonna era naye omuntu wafu womunda ye yanatugamba mamuloza bya mukwano bisuka ku friendship nebigende buziba na yefe na yetu mutaddeko ku list ne tumugama mukwano toka ababibera gwo omuntu omulala go tagala kuleka iyo bannange mochala Karen Nantongo omuchalo niwe twogera bannange yagbagamba yabadde nyunyunyu ne gospel industry ngagamba naize nyimba za gospel ze zinkulira na yenga amazima yabaddaga malevikson to wimba bwa levi bwa businga mukoya twogera na yetu mutaddewo kubanga yomu kwaba bakabire mabega kamenga bagamba bannange lwachi desire yakoze ekintu nga kino tutwalako omwana bw'abandi bannange bibye bide ku side eyo list yo mpamvu ddala abantu bakabye amaziga gota sobola na kutebereza munnange nga tuzeko ku side ya Makerere University the biggest university era abantu gye basinga okwesiga omugwanga Uganda mauli agavayo simalungi oluvannyuma lw'omuyizi wa Uganda Christian University munnange Law Society okubera nga yatungibwa ekisombulago nava mu lunaku nava mu bulamu bwensi olunaku lwali lwakuna olweggulo munnange tufuna amawulire gano nga waliwo akayogano wakati waba NUP naba FDC olwaba Guild President jukira omukyala namba Sashamim yabaddeko ku kalulu kano era nga yabadde Guild President n'ekisanja ng'ekyo kiweddeko babadde balina okuddamu okulonda munnange omukulu ono yagenda awagireko munnewe munnange munnewo wa FDC ng'agamba akangende muwagireko kubanga jeta sobe na kumakerere muizi wa UCU naye munnange bamukubisa ecupa eyali emenyese ne bagimusazisa mbulago ate n'abeeranga avambula mbwensi wetwogera university yavuddewo negamba n'okulonda kw'obwa Guild President bakusazizzaamu bakuyimiriza olw'ensonga zino ezigenda mu maaso era ffe tetwogera bitu bitaliiko bukakafu nga bw'olaba empapula ze ziyitawo oba giyite memo Makerere University yavuddewo negamba nti okulonda katosoke tukuyimirize kino kisoke kiggwewo UCU ng'essomero lyavuddeyo ne lifulumya olupapula oba nayo giyite memo nga etuusa okusasira kwabwe eri famire y'abantu ababadde bali mu buvunaanyizibwa bw'omuyizi waabwe era nga bw'ogiraba nayo UCU Law Society eya Kampala Campus nga 14 omwezi guno omwaka gwa 2022 yatuusa okukakasa nti mazima ddala omuyizi waabwe yali avudde mu bulamu bw'ensi mawulire gano si malungi kuba byonna byonna bijja lwa bululu ebijja lwa bubuli newe twogera kati waliwo eyakwatiddwa nga nonno n'ekisinga okwewuunyisa wa kibiina ekya National Unity Platform omukulu ono eyakwatiddwa ye MP we Kasanda House amanyikiddwa nga Kabuye Frank munnange baamukutte nga bagamba nti y'omu ku abo abavunaanyizibwa okubeera nga be baviiriddeko okubanga omuyizi wa myaka 27 yavudde mu bulamu bw'ensi ebwebitu ebitambula poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza ku ddala ki ekyaliwo naye nga wetwogera bw'obulamu bw'omuntu mulamba bwavaawo naye nga lwaki ddala obululu bubeera bututuusa ku ssanga lino okutta omuntu muno olw'ensonga ezigenda okumala zigwe okuba obululu bumala ne buvaawo naye ffe abantu tusigalawo munnange bye biri ku saidi eyo kankuggyeyo nkutwaleko ew'omukyala Winnie Nwaji bannange Winnie tetumanyi kiki kyaliko kubanga wetwogera Swangs Avenue ejulirira okusasula omuwendo gw'ensimbi omuyitirivu ennyo oyinza okwebuuza kiki omunange omukyala amanyikiddwa nga Mama Africa agambye mwemwena mwena abayimbi ba Swangs Avenue mufudde temugenda kuddamu kujja London okujjako nga lebo yammwe emanyikiddwa nga Swangs Avenue esasudde ssente zange oyinza okwebuuza bino byonna byonna byava ku ki omukyala ono aclaiminga agamba nti yasasula ssente z'empitirivu Winnie Nwaji ne FIFA maker nga bonna bagidde anga Swangs Avenue bajja bayimbe naye munnaye yagamba omukyala ono Winnie Nwaji yatuuka late ekyokka anava ku ndagaano yagamba tono FIFA maker ye talina kyangamba kuba ye abantu beeno bajja mukwasaganya naye ng'omukyala ono agamba nze tewali kye muŋŋamba mugenda sasula ssente zaffe omukyala Winnie Nwaji yavuddeyo n'agamba mukulu weefuge
Mukyala wefuge toyina kyongamba lwa nsonga nze sirina ekintu kyonna kyonna kye nakola. Wampita n'enzija ne nkuyimbira. Bwe nakuyimbira mazima ddala tewasiima n'obamu ng'oli musanyufu nnyo. Era ye omukyala weninwa ajangira okulayiminga n'agamba mbu omukyala mama Africa ayina omutima omubi wankwe n'ebigambo ebiralala byayongerezaako. Enkaana eziriba katuwa bano omukyala agamba ngu nsasula ssente zange weninwa ajagamba tewali kye tukuwa kubanga najja n'ennyimba. Bino byonna byonna babaddewo just one of summer fest yabaddewo munnange London naye katusuubire nti ate enkaana zino ziggwawo. Kubanga babiri bano buli omu akyetaaga munne omukyala ono mukyala Africa bw'abeera mama Africa bw'abeera akyategeka ebivula ajja kwetaaga bayiminga wininwaja kubanga they bring up that energy ku stage. Ate n'omukyala wininwaja naye abeera afunamu osinga abeera atwaliddwa okuyimba. That's all we have for today mukwano. Kwebaza okubeera ng'otugoberedde okuva gye tutandikidde okutuusa wanino nkugamba nti beera bulungi mukwano weeraba.